Kuda final chano kuchari. Sebo Calvin. Yes, sir. Bansi ndi senevanga bagendo tubulize. President Calvin bamu yeye vivi. Kubawa gamba. Nti omusajja asiba mukakameranga akwata mvudde mu kiyigo kati ngenda kulya biki era ng'okuba ba Deriki Deriki bakomyewo bakomeddewo nno munyonyisewo specifically si kuba ba Deriki mulimu abavubuka be Dubai abekisusa one wana abantu abali baba deporting ojjukira bulungi bwe babasanga government ng'ebajjuddeko olutalo okubazza wano ne batandika okuwoowoola gavumenti etu deporting abawalabu babu tu deporting naye ate kitwewunyisa nnyo nti obudde bwe bandimaze nga baconcentrate nze kati bakola kasente bali muzannyo lyakwata ekisimu kye n'agenda mu toyi n'alikodinga bividiyo mu ndabirwamu akicwala omulembe guno gutwewunyisa nnyo bwe tusanze abavubuka ab'e Yerusa n'ab'emoolamoola n'addawuneyemoolamoola ngekitalina makulu je tusanze abavubuka abadda mu nnyimba z'abantu n'addawo ng'alinga omuwala yennyini bino tetwabiraba koko mulembe gwaffe ogwamwe tegwali ne muganda abavubuka b'ennaku ze batwewunyisiza oza abavubuka yeemoolamoola bwate bebyaliwo tebyaliwo tiktok yakamala myaka ebiri eragiro ebyo tuleetedde emisoswangule gy'abavubuka oba tetunayiga gikozesa ati nkugambye bannayuganda tebali creative ku tiktok era nga Uganda ensi tesuubira gifunamu kirungi kyonna one ku tiktok ecreatinze entalo n'okutuleetera abaali kugamba tiktok ecreatinze entalo bantu balioko bavubuka bakeera kwevuma ye content waabwe ono n'avuma ono oli n'avuma eri etuleetedde emiswaswangule gy'abavubuka gye tutegeeredde ndi n'abalenzi be Yerusa oli n'addaawo n'akeera okukwata mu kizigo n'ateekako omugugu gwa firuta n'afuuka ekirala n'olaba omuntu ng'alinga ekinyonyi naye nga muvubuka ng'alinga gino eminyonyi gino gino gye bagenda agaagaaso gano ge baga nti agabika ekiwuguru n'olaba omuvubuka ali awo tebakyalizoninga gukwata bukwatisimu ne gudda mu luyimba so nze tiktok nga tiktok sigiwagiramu omuntu kubanga Uganda tetunatuuka capacity egisobola bw'otunuulira namba y'abannayuganda abagiriko tekuli ba content creator bali abavubuka kwemoola ntandikidde kwabo okulaba abavubuka abeemoola naye seba abaana abamu bakikubye kati nga mu tiktok omu basayinize bu contract Deriki ne muna bakomyewo ne basayininga contract ne kampani nga bakyali e Dubai ne basayininga onani seems so funny omwani awo yasayininza awo ayina ka contract naye aba tiktok sibitegeera bulungi jabiiga mpola naye lwakuba ate kayanja nafuya ati kati kankubuulire nammwe mpulirewo mutalina magezi omuntu n'asayininga contract wiiki eno n'addamu n'akasayininga contract eri gw'obadde mu bayimbi ife otulaba osayininga contract ne kampani wano wabawo amateeka agagobererwa n'olaba oli yasayininza ne bero yasayininza ne koko yasayininza ne pepisi waliwo amateeka ekitegeeza abaana bano bayinza okuba babakuba nga tebannayiga contract ezitamala na wiiki emu kuba olwaleero bw'obalaba nga basayininza eno wiiki endala bajja kusayininga eno bino bali mu kubuzaabuza bannayuganda ezo zonna kampani ze balanga tezirina kapasite ebayimirizaawo tebalina na ssente ze babawa bo bava erimba olw'okuba baagala okulumya Calvin Kayanja mbu twasayininze kino twasayininze era ne wiiki ejjo ojja kula nga basayininze kentegeddemu kwekogambye toyinza sayininga leero nenkya n'osayininga kampani ndala etwala abantu bweru nenkya n'osayininga n'endala n'endala bwetwala abantu bwetwala munsi kampani bw'oba ogikutta okugiranga one ali sakisezi wulu yekka ku tiktok ye Miki mukwano gwange Sims too funny alanga kampani egi gwe wali omulayiko ng'alanga endala era kampani bane contract kuba kampani gy'alanga erina amaanyi agakola ki agamwinuza kyovola bantu ye wanjawulo sebo Miki tosaasaanya naye okitegeera bulungi twamutuuza mu kintu okitegeera abaana bano mbakuleetere kuba bajjembawo contract ezitegeerekeka muna ne Deriki muve mu buno obukampani bwe musayininga contract obw'ekiyaayi buli wiiki ne musayininga contract teri kampani erina magezi eyinza kusayininza contract yaayi era weekusayiningise kugamba toddamu okusayininga oba okulanga kampani endala oli feesi yaffe kati oli feesi yaffe supidi gwe basayiningira nange supidi gwe musayiningira mukwata bajega
Na ye fenga abantu abasomako. Ebintu bino tubimanye bulungi. Bwe wiki emu n'osayininga eno simanyi gundi. Wiki ejja n'oleeta ono. Wiki eri n'oleeta ono. Maama. Ate wane kampani ze mulanga nsiru. Bwe mumala okusayininga, bwe bamala okubasayininga ne baleeta omulala. Ate ono ye social media influencer. Ye brand ambassador waffe. Olumwe babatadde wa. Bino ebintu bannayuganda mugyeyo obwongo. Fena wano tukola na kampani. Nze omwana, nze bwe baba baagala, bajembawo bwa brand ambassador. Nze nina contract yange ne Home Connect Property. Ya kuzimba ya mwaka mulamba. Oyinza okuna naye ama agreement mwalimu. Tosayininga na muntu mulala yenna ali mu real estate okumala omwaka. Okumala omwaka ate toyogera na ku muntu yenna. Oshigedde olwoba ofuuse face y'abali. Ne bana abavubuka abaleeta contract si buli wiki. Buli we bayise ojja. Owange ovudde akasajja. Nze mbuusa bana Uganda. Ate nabo bennyini mbabuusa. Obudde bwe bamala nga babafera baba wasayininza ebipapula ebitalina makulu. Kozo ebyemukola stunts. Company empat de contract. What your company kwa contract ya wichi? Zona company zaba wa emabekati zaba zawa bantu balala. So obobu fere kwa company zize Dubai. Chiso kata zina capacity. Chosho kaze ziraga. Zina capacity imiriza omuntu yenna. One. Dero balango no enja balango oli. Wacha temutulage contract yezo kwa muzitaminating na company yezo. Kumata tulabao muntu yenna jana agaru. Wacha mulange na tenga tuwasa ininga nene. Temuda tuga amati company mwazita. Tubalaba mubu ukilandala. Yo speedi ya waguru. Speedi ya waguru. Hela wangandia mika yangi ya kumina chaoza. Nebina vina tefetu wa soma. Fetu wa kiliza netutula ku university zibale kichara ne batu isamwe gari. Mwishitekende. Ne hawa bubu kama nubaina speedi kwe batu tuwalida. To inza gamanti neronde senu. Echano uleteli. Echano. Kontra kitichezo ze musa ini ngeze sawa. Kale soko sanyukenti wako miewe Uganda. Yeah, sio mtu wa kuve Dubai yeye unakoma Uganda chatendo. Katika nkubulire chini. Koma we Uganda si chikuru mwali wa Dubanga lyo na. Ne manu zenjagala ku advising nga abavubuka. Maife twakirizane tukola. Mukoze so budde na manyi ge muli na mukole. Ebintu bya malala. Omayi bantu baji babye njogera nyo ne baserebo. Banji bangamba nti obudde bwe twandi mazenga tukola twabikola mu bisanyu saba to nokulumya abayaye. Kati bakulumya mbo. Wana atinga balumya nze kayanja inzo kunumya. Kati wano fede tuchakuliana vipana nyindi tuli. Kayanja atajikirwa motoke. Nze nkugambi ni naba na Uganda be meeting. Ngeo ni bangu wako na mkutu kayanja oli wano. Kata tuwata gendencho nje. Chicha akula mauli ni kayanja zo gende Dubai no kuvayo. Jenza alivu. Ate wafuno kwa president. Hey. Ochicha kende. Ni wano advise yangi ni ya mapubuka. Tuwagala nyo. Na ye. Njagala mukwate contract senene. Muve mu byeki yayi bakuwadde mitwala abiri. Baate ne company ezandi bawadde se. Wezina alabanga mujjudde ku buli ka company zijja bata. Zijja kubata. Kubanga tingafe company Calvin Kanja Immigrant Care Services ndidigit. Company yesent. Teza kukwata ate kati mwe. Awe yampubide juzi. Nze ndi haji nange dua ne mugamba haji soko nsonyiwe. Nze siranga dua eno si church. Eno si church. Wakanda zura, tava sawa wakanda wange zinyo mduwa. Neka chiba na abana balaba jebore kende. Wajia sete zori nuta niko gana. Banabana baje kulanga neka abu yonjo. Zwe kumuli na. Aya, ya. Bana nga balanze lanze bintu. Teba soka na kwete geleza chiche balanga, ono atuwa laba antu gundi, atuwa laba antu jaman, atuwa, na yisinsiye mukirizo kutuwa laba antu eruwa. Mbake ndakulange vigendo bala kila. Walaba mafubuka bala ngo umutu wawe. Mbake umusiba. Nwokele kumukalu neti. Wanda kumukalu neti. No kuwa besi nipo no kuwa ni. Na ye mazumude yo beto nze. Ati katika nkubuli le. Edaba ino kufayu nenze. Advise yange just standing. Ndi kuwaboli muna maulide. Amaulide. Gamanye na haba ntuchibu ulanga. Echo kulango mtu ye natu wala haba ntuwebwe. Chiri mwe sente na ulamu haba ntu. Kwa tumanya agenda ze. Omuntu ono inoka kasenyo nti government. Ya mungu oruku so kutuwa alo mtu ye nebwe. Nga tonna mulanga. Listi yeyo njijawa. Ustegela buruji. Kwa mwimuli ba social media influencer. Mubanga to inabu wangu kugenda ku internet. Kugenda muku ministry of labor. Jena and social development. Nobuza. Nti dala company ene mpadaka lango. Nemi limu jempate mwa baji approving. Mwana tuja kugwa nenkone inyua doma lidize chitalia. Kukuchimendi musangu kuranga company.
ndiye twala bantu bweru nge minimum je kuwadde ministry of gender teji approving anga miaka 10 oli mukomera kubebera human trafficking eh one echa mukaluneti nze navayo nimbuza bana Uganda ndi wano omuntu wakutwala ebweru ali Dubai fena ebintu bino tubimanyi si yasoso kutwala abantu ebweru nesinga onakere ncha nofunira yobuzibu family ye tandikira wa era wano ndabi abazadde abazo nga bakugamba kampuni yatwala sewo tusaba kuyambe kampuni chi sewo kayanja wa amani akubya wakasimu kamunga ayogera na ba Dubai ya kama atuye cha tujja kuwa report ya cha tujja kuwa report yo bawulide bawulide bweto nzi bawulide kati chenkugamba kati chenkugamba ndi omuntu yenanga tanatwala muntu webwe omusanga wa ne Uganda Mtu ukenja kwa mtuwa mtute wenu Kwatile Uganda Kwatile Uganda Kumura ba companies Ezawe mwurukusa Wanulama ndika kumente luwana gana na zomu Luwana gaba ntuma luwana gana na zomu Nia mtu wa gamba janti atuwala mtu wenu Ya Dubai Veo manu je Dubai Veo manu ngatotuse Uganda Ne chisoboka Chisoboka Nebo nabo nabe batu walide kuvisitivize Dubai Olita kulimba Bava mubi yumba Anga bada mubi yumba Atenga baba jeko sende mpiti liwa Mwishitekele. So, echa mkalone iti Muganda wangu. Si gama nari, mze nari pa advise liyaba na Uganda. Baba achitegele. Ita ticharimu na Uganda. Ahinza kwesi gaba antu wabu. Genda kuvisiti visa. Ngane familia teina weta andikiranga wafunye buzimu. Watepo ugena mnyumba ne bakujia kesimu. Nga, familia utechakuuliza. Nina neya kutuwala temu manye. Yeta andikirewa. Waboboli debu transit. Ochitege debu nungi. Aba antubali ya utemama nyo woli. Waboli kambaro woli. Watibaina wakutandiki. Yembeira jetubeira mweni. Kati ngatuma lilis. Ninayo kenera bide kona. Koi ya galo kungamba. Kwa president. Yesonga zija uvo anu. Aba fubu kaba no. Baganda bange baliwa abasaini nga saini ngebe gonto wa njagala kuba wa advise eh Derrick ne muna Derrick ne muna baganda bange actually leze nabasanyukideko kale bayizo kwa bakolenso bi mukusaini nga bi contract supid na yeche nabasanyukideko nti social media jabadde ko nga bazanyaboka badani so kunoga mukaka sende echizibukenkanawa shida gashumba yavayo na atugamba Yali yali brand ambassador wa buli company. Yeah. Lwaki tumbuliranga konti ndi brand ambassador. Ze bulamu nakabera brand ambassador wa company emu. Ate yali empa milioni emu. Buli mwezi. Ne ku brand yange zo sente tonu. Chitufu. Ochegera bulungi. Toyinza kumpa milioni emu kadize na gana milioni emu. Shira gashumba ya gamba. Ndi ye buli wiki yali asaininga contract ezifana na bwezi. Nenga bamu wa mitwaro 10. Eh. So abana bana banje baba sayininga. Wana chitwaka. Wana basanyuka na Yesu pidi kwe basayininga tegeza akawogo katoto. Tewali wo. Kuba mondo se wafunya akawogo. Bibio nabali mu bifana nyindi tusayininze company zivuta basobola. One bwe baba ganti company zino ziba wa contract duachi babukire ndala. Derola zene njano olangi company cheze taina bujja na mateka zino zibakolera. Kuba toyenza kera kumachano olanga company biri mu wiki mu. No ganti nze brand ambassador wa company ili. Atene ili gwe face yayo, ateri yafunye mulala. Tolanti bali mbiyeti yayi. Batu tadde mokatogo ke kopo yaye bwa baroza tfetu ino bongo. Awewe ro bateka kwa jaka gamo. Kende ro soma diversion. Diversion. Diversion ya kukanagi ne kuka diversion. Ngabuli chote kayo ya Imagine, bali wada wende nga kuchi. Kupanga na fetu, wemu uza dala dala. Dero saini nze noli, njano saini nga noli. Tepi kamba nzo, tezina sumula. Wati sila wanga yu kamba njiba saini nze na yene bambala wichi. Nienda bano onya. Kupanga nina wano ugenda bambiti ni bajiba nangiri yaki. Na au ugena bawa. Ii, bala. Bala kazabu edere. Sina mungi kasene na iba denza mamujemu nangire ya. Ngeenda papele. Ngeenda huo kula wama. Ngeenda wano gundi. Deriki wano muna. O watunule mu. Abanda bana malaika mafuse balanzi. Baja kulangane. Baja kulangane vila angu mine. Vya mauli. Bana mafiri da watu babu. Kukati. Deka deka. Oli kufaino chano. Kalo vini kayaja tutuse kuchitebe. Tukenda kwa tumamua uli wiki. Tujia bawa uli. Wabela wensonga. Tujia kwa tumamua. Na ye chemwandu miendoza. Chikoze atela na yaba bolide. Bana Uganda. Ogambo usemba yo wikeno. Era ku mirimu gya mwejo. Gwe president. Bana Uganda mbakubiriza. Bwemba mwagalo gende bwino koze sama kuba matufu kakasa human trafficking kakasa ntoto to aba fere sente zo
chama kuru nyo era chama gezi nyo kuita mu company twala bandu ebwe kuba mateka we gali tuzitwala ne mukote ngeganyo kukuya bobange ko bye ochitegedde bulungi ate chama gezi nyo utagendera bweru ku visit visa ngakuoloza anti ugenze kucha kuno na bya fiki famaika yagende South Africa kuba chivuru ate yachikubayo ya dawa makamba yo visit visa ati chejo chekuga bye bagende na ke Dubai. Ensi zigenda zitegera mateka ga visa za mwe. Ogenze na visit visa oyagala kola bintu bilala. Waliwo wano ne gobaza yali anyo muchalo. Chaka chaka ani. Ne wano Uganda nayo bamuzayo. Ne bamuyunga naye chamu disayo. Yali azo kunyimbira wali yagala imbire yo. Yali ayongedde mwe bilala. So mbakubiriza kakasa ndio vva wano ngomulimu kuli set ya makampani gaji gaba ubono nyeko echo kubiri baganda bange abali Dubai abali mitala wa mayanja Saudi Arabia Oman mbakubirizo okukola noku savinga manya nti akali mwako koli na mpeo enje inzokera ne kuntira walala urusi bobo bulamu bwo chokera chuma ne chikubo mukono nenga sente wazimalira mukuzisasanya mubera ku boat cruise mubera ku bichi. Abana bagamba tebagenze kukola kufiirawo. Bakola abana gosanyuka muko. Gosanyuka kibula mwolya bwaki ngosula mu bed space. Soko gule kizimbe Dubai olikosa asanye. Chovola bani bugenda kufiira ebweru n'emirambo tujisondere sente. Ngebifana nibebatuletera babituletera oli ku beach sente wayenona nyonono. Aba Dubai zalofuna akasajja ne waga nokusondera. Yani yani nkugambi bibabeeramu. Wana mvubukate yafiira ku beach agenze kulya bulamu. Mushitegera bulundi. So baganda bange mugende ebweru mukole ekya batwala. Soko chikolo chikubo komeo, bobo ya galo kusasa. Sendo zidire kuwa. Sendo ziwomeo. Kayani ya jako la girira sendo jazirira. Jitu zirira. Kufaino chano kwa wadeza nero alongside Kayani Uruwalero. Calvin Kayani Immigrant Care Services Limited. Tupena huo. Wagamba notu wala wanduku heru na yoba yamba kukutambia. Kuhita makuba matufu. Wen kutate nebisigadde byonna zabivunanyizibwako obaka sente ko olemedwa genda bweru ebyo byonna sente zo zikudizibwa fecho cha twategera icho no chirungi. It is the final channel Binde. No, we out for now.